mukazi wanfunire ekikazi kiri eyo South Africa chakuwa sento ochi hyping ochiweri nyi. It is the final channel B in the know. Bulijo mchimanyi ndino okwevu makusa sulibwa. Badi bulaka. I know muntu mbo. Amusa sula. Bevu memuko afune kulinya. Chidi Uganda mama nyao. Engilijo sasula omuntu. Digwenze mvuma amu mvumi. Ense manye. Dene aubulio mate. Oh no no. Ugandan South African best lady. SN Powers. Mbuno ye yasasula badi bulaka bevu memu. Yovula bazali achali depo ndala zali tujja kukiriza kubago ogenda fuka serebunga bakuvumyemu ense kumanye wati tosasulira dala final channel nekola kama uli ensi de kumanya bedoza kamba olu yombo luno naye lunyumide nyo ngamba sijja kutuka o wanonzi ntisebo mvumamu ense ntegere. Wanvuma mungi ense tegira. Ani alieyo ayakalo mvuma mu ense mutegere. Akasimu ka WhatsApp osobola okuyita kono ngamba antizanero mvuma mu ense tegere. Nze kasitompa sente ngo ngamba mvuma mu ngensi ekutegira. Kubona labye nga nogo mulimu ngusobolira ddala. Nsobola nokufuna yabavumi abenjawulo nembasasula nembagamba banaye mvume gundi ense mutegere. Ku final channel wano. So, temudayo kwebuzabuza nga musasula abanene bavume musobola n'okujja direct ne mbeera nga musobola okumpa ku sente nze nange kuba noonya kasente. So, wobanga oli eyo ng'oyagala okuvumwamu ense kutegeere osobola okuntuukirira nina abavumi bemanyi. Sheikali oyinayo abavumi. Sheikali naye alinayo abavumi bayinza okufuna ne babeera nga bakuvuma bulungi nnyo. Naye Uganda ajiroga tatunde Uganda n'ebigirimu byonna byewuunyisa olutalo olulwo mpozi leero nsize kuyomba munyambye era muntwalire vidiyo eno oba mugisindike etuuke ku mukyala gwayita Bad Black Mama Jona waggwano juzi wanfunire ekikazi kiri eyo South Africa chakuwa sento ochi hyping ochiwerinnya. Kozi Badi Blaka, jona labi omwana mpereza kwa video, ngu olimu kusabula bubinyo, ngendo katu nuramu, ngu olimu kumvomea business ze vizigo. Nenga hazate siga vizigo, mtina yelu sanyo Blaka kia mungu mienyo. Samu wa gide, wakia alimu kusabula. Uzatata de blanki ya vizigo, kumuli na anakiki, uzata suya na kukunda vizigo. Sima hii waki mkazi ugu wangu. Wakela kumachano usahalwe supasite namba yangi. Lwe na ngambi seni, Blaka muwe namba yu. Nimugamba jimo kwaze ndi freestyle sera ge sima ibintu byakweragira ku bantu mujya nonsomera bibiru mbu sima urimo kubanja sente wa mu babala mu sima za 7 mbo inviting ku live tu bayine nganza atali malaya lwaki mbera mu bibi ekisi ne kugamba munange nze sima ibintu bya live no muntu wa inviting sima ne banyiga kwa nga sire na ko live okitegera te wamala awo noga kale kyo tukireke ngenda kuigiza Snapchat kwa nga doza chi wachi nonyereza ko noga mandu no report 2 Faini nze nawe fena tuliba ripoti bili fena tetuwasoma naye ate nze nda nikakusinga ko okutegeera. Nojja nongamba ekikazi kyagala femu mutandika okwevuma. Ne nkugamba yiyi kimpa sente mmeka omugaga guwangama nga taweza wadde n'akakadde. Nga tasobola kampa ne ngamba yiyi omugaga gwengenda okukolera erinnya atava kuwadde n'ekikumi kyekyaki. Twava ono ngamba musimanyi. Tuyombera abasajja ne kuga Blaka nze nga sima ebintu by'okuyomba ebintu ebyange ndikwata mpola okitegeera kati we saba inga notandika okungaa nkugulire wayini ne nkugulire ecupa ya wayini emu eyo gyewakolawo ng'obanja ebox bya sente notandika okungaa mambu sima ogenda kukwatisaganya ba keizi musimanyi buli wiiki nkwenga dola $5,000 kyokka essaawa eno oyogera kakadde anti ebyo bikaza ebikadde nabyo bizunga nnyo tebisobola na kusetolinzaako obugundi bwabwe oli mukunvuma obukadde nze saawa eno nakula negomba gwe Blaka era gwensonga emu lwaki nagye South Africa okunoonya lwakuba nali nkwegomba naye ng'omulimu gw'onoonyamu sente gw'ofunamu sente gwe seegomba kubanga gw'oli malaaya kikazi kijja okunkubira simanya kyeyita simanya bosi madamu kashi madamu ndiyo nze simanya biki amanya gwe wa muntu gateeyita nakweyita olwokuba gwe wagenda neweekuba ebipiso neweekuba empiso neweefumbafumba neweeteekako zi pieces ku mumwa kati omanyi oli mwana muto n'okola zisajjale z'ennyindo nkugambye seekubisa mpiso
Empiso guwa jisasula. Guwa angulira tiketi ya jie kubisa. Kwa wajimanyi mbuna jie kubisa. Rwachito jie kubisa. Nkugambi ya mbumu nage chizigo cha Njerusa. Aba te blako wongo wote vute gira bulungi. Guwa mundi wae kube empiso. Wate guwa mumbu simanyi mbu wate wesigari zigo. If I tell you mbu siri kumpiso. Gwenoru mirizambu ndi kumpiso. Owange wajisasula. Wajisasula mpise ya Njerusa. Iba nangu mtu wafuna kusete lezumu guwaka atenga afuka chambika. Ovira kwa dalabotu. Mukama wentu ukango kufako nga mama jona wala yontu alanga. Kufanga aa. Enda bakusina amata kwa mkwano. Juki la burunji guwa nonye namba yangi. Siku nonye anga kubulaka. Guwa sawe namba yangi. Mutu wanje senti wabala. Mkati nzendimu nabi ya bufuzi kutu wala wabala mutu nonye senti. Mutu wanje senti. Utitegira. Bulaka no. To we nonye wezule wetelezo male wekole mugwe make yourself a better soul leave me alone tunda kizigo kyoze sigenda kutunda kizigo siri muntu wa bizigo se siga kizigo sikina ko kakwato mparanira bwerere audio zinzina zona zona nga gwe kenyini urimo ekirunje obuju ate black na kimanti we kola kiwefu na that's why buli kimu nalinga ngu recording and voice notes nchazirina go wanonye siku nonye anga ko mama jona please nesonyoge Sija suka wano na kuruwa lero. Endoza. It is the final channel. Be in the know. Subscribe inga, like inga, comment inga, share inga. Etu ino muzanyo kwetu leta. Muzanyo wajia kuwa guita musawo Nas. Anate roku premiere inga wano kuda final channel. Mbasa wanti muzanyo kwa guze bambi mugurabi. Etu tademu obude bunji nyona kasente. So bambi. Etu kukoze kugwela bida. Tujia basa wa mugurabi muzanyo kwa. Tulawenga final channel. Ate no nyawa diedako e yale vwendala e ngane tuvudne mugana maulira agabuli jogaja sigalako na inga no muzanyo kwe gutambula so nja kubasa bamu mpagie baganda bange banyinange mwena mwena abali ku final channel emitwalo 10 boyo nakwe kubelake emitwalo 7 ejira bo muzanyo ogwo ekijja kuba kiyambira ddala nga buli wenteeka yo episode nga bagamba emitwalo 7 jalabye nja kweyanza simanyi na bwenyinza kweyanza na enja basaba Mwalabo muzanyogo. Nange kamfubo kulaba ngankola echo mutindo. Obutaba swaza. It is the final channel binde. No. I'm out. Kwa zilelo nsizo kuyomba. Mnyambi ila mfari David Yeno. Mwamu jimu. Sindike. Etuke kumuchala kwa ita bad black mama jona. Wano juzi wanfu nile chikazi. Chiria yo South Africa. Chaku wa sento ochi hyping ochi werinya. Kozi badi blaka, juu narabi omwana mpereza kwa video, nguli mkosa vula bubini, nguendo katu nuramu, nguli mkongo mea business ze vizigo. Nenga zaate siga vizigo, mtina yeluse nyo blaka kia mungu mienyo, samu wa gide, wakia ali mkosa vula, nzatata de blanki ya vizigo, kumuli na anakiki, nzata suya na kukunda vizigo. Sima hii waki mkazi vudu wangumi, wakira kumachano usahalwe supasite namba yangi, lwe nangambe iseni, blaka mwen namba yu, Nimuga majimu kwaze ndi freestyle. Serage suma hivyo ntubi ya kwela gira kubandu. Mija nonsumera bigdiru mbu suma hivyo mkubanja sente wa mbabala mbu suma hivyo mseveni mbo inviting kula ifutu wa yene nganza atari malaya. Waki mbeira mwe bebe chisimu. Nekuga mnangenze suma hivyo ntubi ya la ifu. Nomu ntuwa inviting suma hivyo banyiga kwa nga sige na kula ifu. Wakite gira. Tewa mala awo noga kare kitu kileke. Nenda kuigiza snap chat. Kwa nga doza wachi nonyeleza ako noga mandu no report mbili. Fine nze nawe fena tuliba report bili fena tetu asoma naye atenze ndani kakusinga ko kutegera noja no ngamba ekikazi kyagala femu mutandiko okwevuma nengo gamba yiyi chimpa sente meka omugaga guwanga manga taweza wadde naka kadde ngatasobola kampani ngamba yiyi omugaga gwingendo kolerera linya atava ku wadde ne 10 kyechachi twava ono ngamba musimanyi tuyombera abasajja nekuga blaka zanga sima ibintu byokuyomba ibintu byange ndikwata mpola okitegeera kati we saba inga notandika okunga kugulire wine nekugulire chupa ya wine emwe yo wakola ongo banje box bya sent notandika okunga mambo sima ogenda kwatsaganya ba case musimanyi buli wiki kwenga dola $5 chokesa we moyogera kakadde anti bikaze bikade nabyo bizunga nyonyonyonyo tebisola na kusetolinza ako bugundi bwabo oli mukumvu mu bukadde nze sawe no nakula negomba gwe black era gwensonga lwaki gwensonga emu lwaki na South Africa okunonya lwakuba nali nkwegomba naye ngomulimu gwononya musente gwofuna musente gwese gomba kubanga gwoli malaya
chikazi chijo kukubina simanya cheita simanya simanya bosi madamu kashi madamu ndiyonze kwa simanya vichi amanya kwa mtu gate ita na kwe ita ulo kwa guwagena newe kuwe vipiso newe kuwe mpiso newe fumba fumba newe teka kozi pise zukumumua kati umanyori mwana mtu noko lazisa jareza nyindo nkugambye se kubisa mpiso mpiso guwa jisa sula guwa angurira tiketi ya jie kubisa kwa wajimanyi mbuna jie kubisa rachito jie kubisa nkugambye mbu munange kizigo kya Njerusa abate black obongo bote butegera bulungi gwo omuntu we kube mpiso ate gwo omumbu simanyi mbu ate we sigali zigo if I tell you mbu siri kumpiso gwe no lumiriza mbu ndi kumpiso owange wajisasula wajisasula mpiso ya Njerusa iba nango omuntu wafuna kusetereza mugwa katenga afuka chambika ovira ko dalabo otu mukama wentu kanga okuvako nga mama jona walayo ntwa alanga kubanga ina bakusina amatako mkwano jukira bulungi kuwa nonye namba yange sikunonya ngako black kuwa salwe namba yange mtu banje sente wabala mkati nze ndi munabi abufuzi go twala bala mtu nonya sente mtu banje sente otitegeera black no to we nonye wezule wetelezo male wekole mugwe make yourself so far better so leave me alone tunda kizigo kyoze sigenda kutunda kizigo siri muntu wa bizigo sesiga kizigo sikina ko kakwado mparanira bwerere audio zinzina zona zona nga gwe kenyini uri mu ekirungi obuju ate black na kimanti we kola kiwefu na that's why buli kimu nalinga nkuri coding and voice notes nchia zilina gwe wanonya nsiku nonya nga ko mama jona please ne sonyoge